Chadachi Resort zimaze na tera nizifuluma za DNA erezi kakasa dala omwana wa Bruno ke obasi uwe. Gema uli egengule tindi na tera kumukutuwe wali nyoku wanga uliwa muna fe ukula chama nyonyini dala. A Bruno ke abadeko ni rangos emabiga ko no mwami ono wano mchalo na abanyiki duanga Vanessa kusonga azo mwana atera ezolubuto. Bagenda masonga abagamba Bruno ke tawa mwana buyambi omchala na vayo na claiminga okusako na nyazala wa Bruno ke. Mama wa mchala Vanessa ni navayo na agamba anti Bruno ke tawa mwano no buyambi. Bwe chitio, chage na masu ni chiba angate chinso utinga Bruno ke, chavaya sarao na agamba anti zinesonga mwemula bikamuzi tute ntono nyo. Wabula na agamba anti kagende masu no kola DNA akakasize dala anti oba omwano no we. Tebiaba andala nyo, bagi na newakula DNA na newaitawe banga. Ria itao paka noluna kuorua lero results zino wezifulumye iranga ngenda kubanku wa ekitufu kusonga zino eza Bruno K no mwana we. Omwana ekitufu chikakasidwa nti wa Bruno K iranga tewachali kubusa busa oba tewachali kwetolola omwana wa Bruno K iranga isawa zino Bruno K agenze maso na clarifying iria ba maulire nti omuchalo no yelita muina ko buzibu nga ye Vanessa wabula nti aba maulire abagenda maso no kubanga bamubuzabuza abano kumuvuga speed be bamuletera embeera eyo kubanga yamutekako force obana tekako pressure nabanga atera agenda maulire omuchalo no Bruno K agenze maso na agamba nti tajja kwezitetingo bakuyimirira bakulekera okuwa buyambi eri omwana ono kubanga ebyaddala amaze na kakasa nti ddala kituufu omwana we. Era bwati agenze maso nasonyo mama w'omwana ono Vanessa namugamba nti tamuyinako obuzibu era waddembe okuddamu okubanga agenda maso no communicatinga naye bwe kiba kyetaagisizza. Tujukireko ko Bruno K ayinako ko omwana omulala amanyikiddwa nga Briella era ng'ono abadde nnyo ku mitimbagano gya social media ng'era abasinga kulabikira awamu ne mwana muwala Frida Nakaziwe omukozi wa NTV era ng'abantu batukana ekisaya ne balowooza nti Bruno K yeyagala ne Frida Nakaziwe so si bwe kyali ne baclarify nga eya ne bagamba nti just ba mikwano era ba business partner. So katusuubire nti n'omwana ono Bruno K ajja kugenda maaso okubanga naye amwongera omu ku b'eri ensi n'okumwagazisa abantu okumugulisawo opportunities ez'enjawulo. Bruno K agenze maaso n'ayogera nti target ye gy'alina okuzaalamu abaana ayagala kuzaala abaana b'eddala mukaaga. Iranga kati wano tuba tugasegasemu yakatambula ka abaana babiri. Tetumanyi mwana ki gwagenda kuzaakira mu kyaki mwagenda omuzaalira wabula ng'okusinza ku kyayogedde akakasiza nti ewaabwe bazaala abaana bayitirivu era nakati ayagala kubanga agatta ku mwana ono abeere nga ayongera okubanga akuza ekika. Bibadde Casablanca. Bibadde Casablanca nga era kino kisangibwa mu Kololo na teera mawulegano gye gavudde tujja kuba twongera okuwa ebiddako na teera mu video obengu olaba ebifaananyi nga ebibadde na teera.